ezibagatta ate jjajja nga simwesimbu no advanced politics bwatyo bwaba kubanga bwakukwatirwa ekisa yagenda byakiyekera bwakukwatirwa ekisa yafa yagenda sayina kukubira ddala kumalawo ye okusigalawo naye jjajja alina omukwano ate kakati mu advanced politics ate omukwano gubeerawo tegubeerawo ate singa bakayula balisibideko emabuusu basejjusa gomanyi okugamba nti sejjusa ali mukomere baasi yamutwala jjajja mumalirivu bannange okimanyi jjajja mumalirivu sejjusa yafulumira mu baasi nga empinguku eziri n'afuluma n'ekirevu kye kyonna n'obuswiriri ng'ava mu baasi paka lwosala omuliro kayihula omusajja ow'amaanyi agenda okukwatako bw'ati nga wawola dda naga wawola kale genda olunde ente naye kati olujjajja ani gwali kati ganze bwe nnina bigirwa jjajja alina ani anti kati jjajja ye muyeekera talina gw'alina kati omuyeekera yenna omuyeekera taba musiru taba nga abatujju bagwagwa tebalina magezi omuyeekera asinga nnyo okwagala bulamu bwe ye nga ye kulamawo yes kubanga omuyeekera lwasigala nga mulamu struggles eba ejja kukola ki ejja kutambula naye kati ate omutujju ajja wonna naye n'atavaawo neyeetulisizaako bomu naye kennyini esookera nakuye okusaasa kuba yagireese kati oyo muyungu ennyo so tomwesembezanga namwesembeza kuba struggle ye tebaako pulaani ate avuddewo kati olwanirira ki gunawe ovuddewo naye omuyeekera buli dakiika interest ze zimufuga kati ali mu process yaki transition akiri yalinga kisaawe buli muntu afulume paka lwanaakola ki lwanakwata ekintu kyonna n'akikwasa munnaffe atambuze kati mu opposition bwe mulaba nga jjajja afulumya abantu atandise okukola transition mwemweteeseteese muti anti kugambye nti olutalo olusoga luli wakati wa Common Man's Party ne National Resistance Movement basuula betukwata era olwaliro ne basuula Kadaga bwepa nabusuula 10 ku 10 nga mumuyoola nkeera bukeezi wa maama tuba mu lusani yalulu jatukube mundu nze sekuitale jeno jatukube mundu kubanga ebyobufuzi bwe bityo bitambulira mu fitina bakugobye mu tiimu eri jangu mweno ogusambe fitina zisusse ekitegeeza Kadaga naye yalabye nti afuluma lwakuba enzanya ya jjajja nga bwe nkugambye nti si yakijega nnyo talwana biri ebyekisiru alekamu olowooza nti Kadaga ku lishafu ejja ekifo ekyo anaakisigaza ekiwa minisita ajja kisigaza waba akyali mulamu ajja kisigaza jjajja ayinza n'omuwa ekisinga awo amaanyi kubanga ate afiirwa ki jjajja okimanyi nti akuuma abantu be tayinza kuta Kadaga tasobola era bateekwa okuba yo meeting we yawedde Kadaga yasembyeyo ofuluma State House ng'amwetaaga kubanga luli eyamuyambangako omutaasaako yafa Cecilia Ogwaro ye yamutuuzanga tomanyi Cecilia yali buloka ku high level nali simanyi vaawo yali power buloka ku high level emirimu gye yakolera jjajja ogimanyi yakwatiriranga Kadaga nagamba my sister don't the other people they are rebels you know let's go and talk to your brother bawo beyita mwanyinaze olw'emyaka gikoze ekibagatta let's go and talk to our brother ng'ono ali mu FDC naye bbuluka walinga takonkona Cecilia Ogwaro entebe jjajja namugamba nti Cecilia yazze nange omukazi nga yeri w'amaanyi emirimu gyonna agisuulawo n'asooka alaba Cecilia kubanga ate kubanga azze n'ekipya yayina ensonga kati yamuyambanga okugatta amapeesa ago kati yafa jjajja alina ageekolera ate okuba Kadaga yeyasembyeyo okufuluma n'amulaba n'amugamba ekituufu wano bagenda kukuwangula
naye nkuzza bwentu wano tutambule oyagala kuyiwa kintu on'obusobozi obukiyiwa ate Kadaga tabulina mukazi wattu kati olwanaki ate Anita Among yasinza ne ssente asobola okugulira badelegates abo bonna anti kati ate sente za Anita Among era nazo zeeraliikirizaamu jjajja kugaa jjajja agaba bwajjayo bwana nagala yeno gyensule naye wali watya akwatayo kubanga neezanya ya Anita nayo si nyangu bw'omuleka n'atambula bw'ati ekintu akiyolawo kyonna bukolokolo ate nga akyagala Anita Among ekintu akyagala waliwo atuuka ku level y'obwa sipiika n'atafuna ambitions kubanga noze kyekimu ku byakubya sipiika Kadaga kufunamu kirowoozo kuzimbirawo obusobozi political capacity kugizimbiramu ekyo ekifo naye kati ono being nti ava Far East omanyi omuntu yenna waba ayagala power ng'ava mu region yezi ng'omwekengedde mujjajja n'akwekengera ng'ova either Buganda oba Busoga mwene embeera gye tuli bwakuhandolinga si bwahandolinga avudde eteeso oba Karamoja biri byanjawulo byanjawulo kuba eri wala wazannyira gugguke wootuukire Kampala ng'owoze sebo oba wakati awo baba bakuyuzizza oba oyabise wootuukire Kampala kakati ate nga tosobola kubanga bakuzaala Teeso nofuna bakuma ekipiira Kampala tosobola baba tebakufiirira tosobola lwaki Anita yeesimba ku bifo bya Kadaga byokka anti kakati Anita agenda omanyi ekyanewunyisiza mu delegates conference nga sinaddamu kibuuzo kyekyo jjajja baleese amawulire agalaga nti Anita amaze mu NRM emyaka 10 kuli kwali kulangirira bulangirizi ninga yali yagenda dda nti yadde akola emirimu gya jjajja ku ludda oluvuganya ngeri ya lubongo ya waliwo akawala akakutte omuzindaala awo akalala ne kagamba I have the evidence that Right Honorable Anita Among has been an NRM for more than 10 years. Katonda wange yabeganga besigye I have the evidence. She was on secondment. Katonda wange secondment okitegedde kitegedde secondment kwe kubanga oli waffe n'ogenda n'otuzannyira loolo ki endala kakati gwe omulabi abadde akitegedde kakati mbw abadde we NRM emyaka 10 plus ng'ayamba naye twabeeranga wano mbu tujjako Museveni meeting ne zituula nga be bazirimu Anita yabeeranga n'obusente nga temumajja abujja ate nga mumanyi enjala ebeera mu opposition omuntu alinamu akasente gwe teyakutokotako okutwalako mu NRM ate nga mwayiribanga kati nze okimanyi nze ndi Kabwanango n'ebiseera bye wali tunala kubeera Kabwanango ebiseera nti yali FDC teyakusanga eno n'akutokotako yali FDC nga ffe tuli DP kati jjukira ate ebiseera ebyo FDC nga yerina business ani yatokota Mama Ssebuggwawo simanyi ate tayebwa simanyi